All right, kufiriza exclusive kwetu sinzi ila hukuweleza kula chama nyinyogwe ya tuwega tako no subscribinga kufiriza exclusive. Moja kunzikiriza ngambe nti chitalo nyo. Chitalo dalanga ula bebifana nyebio ni video zengendo kubeda anga nkuwa masao. Gano gaka guwao kunchaya lido kusawa kuminabini neda chika na mutano. Emotoka ya buyonjo etumdega nye ne taxi au kunkurungo obaje ninza okuyita tano. Au kuligenda ngambe Namboole nezitomeregana era bali ku lugudo olwo baganidwa oba balabudwa okuddamu okubeeranga tebalukozesa for now naye nga zitomereganye emoroke eyo abuyonjo nekwata omuliro naye bifaananyi bitiisa muko nyogenda kunzikiriza imbikuwe naye nga Mukebere ku bantu bamwe Mukebere ku baagalwa bamwe kubanga ebintu si birungi video jimpede laiki no malala sobolo kubeera nga ajimanyako obedduke misinde etuko koyo kuwandi agadate okubeera nga ajimanyako bigambo si birungi bigambo si biwomu omulundi n'ogumu n'ebifaananyi bino njagala mbikulagiko wadde byesittaza ddala wasembera ddala bintu bikaabya
Kale nno ebibaddewo byo n'enzogamba byesitaza bigambo si birungi. Mu ggwanga Uganda ndowooza mu wiiki etannawera emu twakafuna enjega bwe ziti ezisukka mu emu mu bbiri oba mu ssatu nga luli bibadde bimotoka ebyamafuta nga byebitta abantu oba byebikwata omuliro ne bibeera nga bitta abantu naye nebadde takisi nga w'ogirabeeyo etumiriganye n'eya buyonjo naye ekyebuuzibwa oba ekitannamanyikwa kwe kubeera nga owa buyonjo abadde asobodde okubeera ng'ava mu motoka eyo oba tewannabaawo muntu n'omu kale nno afunye bisago. We are yet to hear from the police naye byonna byonna ebigenda mu maaso n'ebinaaba bituuseewo amawulire tugenda beera nga tugaba tuusaako mawulire gaffe agaddako. Twabagamba ensonga nga zino n'ezisingawo ffe tupate zikutuusaako in your comfort zone, zikutuukako tukuwa first hand information. Tetulinda nti ate lino kalisooke liyite mu badirectors ate lituuke wano nedda. Ffe bennyini ffe badirector b'ebigenda ku mpewo era nga twasalawo ku ebyo byonna ebiri wath okubeera nga bimanyibwa gwe atugoberere bwe yasalawo okubeera nga otugoberera naye nga bigambo si birungi era nga tusabira abo bonna abakoseddwa enjega eno. Munzikirize mbagambe nti mweraba.